Polisi yakedde kuyibwa ku kasaawe katwe ababadde balina okubeera olukungaana lw'ebyobufuzi olwa FOC. Olukungaana lubadde lwakutandika ku ssaawa 8 wabula wadde wabulayo eddakiika ntono poliisi ne bategeeza nti ebbaluwa ebasaba olukusaba agiweereza kikeerezi bweto ne balagira baluyimirize. Kyabadde kyetaagisa obukuumi obw'enjawulo bwe tubadde tusobola kubawa ku kaseera kano akatono ke batuwadde. Njala kulowooza nti omutwe gwa poliisi olw'okuba tiya gaasi gwe gumu n'okukuuma olukungaana bakozesa omutwe gwe gumu balekerawo okutumalira ebiseera. Poliisi era egamba nti ekifo kino kiri kumpi n'oluguudo n'akatale era nti okubaawo olukungaana kibadde kisobola okutaataaganya emirimu. Asobola okugenda ku kisaawe ky'eruwafu olw'okuba kyo tukiraba nti kinene bulungi ate nawo walungi tulina obusobozi okuwa obukuumi mu kifo ng'ekyo. Njala kulowooza nti poliisi ejja kubawo entambula n'ebatwalayo eruwafu oba si ekyo bakiviireko ddala ekyo oleke kubuzaabuza bannansi. Aba FOC bagamba nti bagenda kuddamu bawandiikire poliisi bagiwe obudde obuwera okubategekera. Tugambye ku luno agenda kubawandiikira bamale naye ssabbiiti namba tulabe kye baneekwasa. Olukungaana lwabwe oluddako lugenda kubeera kasana luweero ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno. Anist Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.